Bari y'imirimo iriho singa tunonyeze imirimo mu by'uburumi tujya kufuna imirimo y'abavubuka esente ezo musoro ze bakunganya sente ntini eziva mu by'uburumi abasinga bakora byakurumana byakurya singa iby'uburumi babiteka mu amanyi n'aba collecting umusoro bajya kufuna umusoro mungi bateke mu nsawo esente zije ninesubi ti amasomero geyo ti this time round tujya kubera n'abasomesa ngabasomesa abana kubanga tubadenga ne structures jeziri nenga temulichi temuli basomesa ngabodukira ko ku district bakugamba 30 cents kati bwenda byangabongezeza ko mu education aka cent batwade nga 3.4 trillion ndabye nti this time round mu education egenda kubera ngeyongezebwa muchi amanyi bade bafuna cent naye tukirabye nga government ekiriza ku mwaka guno nti abakadde bonna okuva ku myaka kina n'okugenda waggulu bajja kuweebwa ssente n'ekirala kye ndabye by'ebyobulimi ettaka lyaffe bw'oliraba ligenze liggwamu amaanyi kati batugambye nti bagenda kuggulawo ekyuma ekikola ebijimusa kiyambeko okubeera nga bafuna ebijimusa okwongera ku productivity mu by'obulimi naye ate kye ndabye ekibadde ekitali kirungi nti tweyongedde okwewola amabanja agagenda mu maaso ng'eggwanga ekyo nno kyate nga batulaze n'otulaga Minister of Finance nti amabanja agamu tugeewola ate ne galwawo okukozesebwa kumulamwa gwayo ogw'okukulaakulanya ebya infrastructure ebyenguudo ebyamasanyalazi okulaba nti enguudo ezikola amasanyalazi ne gatuusa mu byalo ne gawa industries zisobole okusendasenda industries ezisobole okutandika ne ziteekako emirimu y'abantu era nga bwe bakigambye nti now 45% of the products ebiri mu katale bikolebwa mu Uganda. Eggwanga eryava ku traditional cash crops nga emwanyo zisaamu amaanyi pamba n'ebyo ebyayambanga abantu ne litandika okugamba nti kati n'enjaga nayo tugifuule cash crop eri eggwanga liba terikyalina makulu. N'olwekyo speech eno ebaddewo just for ceremonial purposes. Even you know, consider tourism. Look at tourism, which is bringing a lot to the government. But when it comes to a location, it is allocated peanuts.